Yes, PROJOURN Media, atema tuye omukulu jeno yeweli tibabura Museveni, ayongedde obusungu kuba nupu techadachi mchido echikese za olwaleero wabaddewo ensamba gere nokubangate waliwo omukyaala ate muyite woman MP owe Buvuma era ngono mukyaala wa NUP era kigambibwa kuba nti omukyaala ono ate yabadde ategese Women's Day Celebration na ye ate moto abasajja gye bavudde ate abajasi n'aba polisi ate kwe kutandika okuba buli kiramu kye basanzeewo kwe kutandika okuba buli omu ne bannamawulire ne babatwaliramu akatambia ko mu nsonda ngezeza kabika olw'ensonga za YouTube okubanga ate moto teba tekawo mbeera ya community guidelines naye nga yeye mbeera amagye gye gabadde gayisamu omukyalo ono kw'otadde n'abantu babalala omwabadde ne bannamawulire babakubye bubi nnyo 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 nga bwekiwulira naye ebikolwa nga bino binaakoma ddi PROJOURN Media tuwe endowooza yo.